wansi kubanga eyinza okukyusa ate netakugamba kubanga buli lwefuna kalikeji oba bwegwerera obupiira katugambe nobeera nga tebukyakola bulungi oba gundi master silinda yayegaziye ekyusa position webadde yawulira kati gwe bwokitwala nti eteera mumakati notatuusa n'okomyanga awo kiba kitegeeza nti lulinakyusa tejja kuwoninga kati emmotoka esobola okufa mu nkola eyo ku lw'okubanga gwe tomalaayo ki kulaaki yaayo then ekirala ekiyinza okugireetera gya bokisi okufa bwetugendako mu masimu soketugende mu masimu waliwo alina kyayagala okubuuza batuwuliriza tuli mu kanyomero kaffe manya ekidduka kyo n'omukugu waffe mwami Lukwago Muhammad ku nooti 7575 halo wanji abeera chairman namakakonya esebu omukulu agenze n'asomesa ku nsonga ya indiketa indiketa ebiseera ebisinga ab'emmotoka abo babavuga bibiri tebatwala mu magezi agenda n'agala okuweta naye nga indiketa tagitaddeeko kakati bw'amala okusinga bwati n'alaba ng'akozeseza ensobi ate n'alyoka agisaako egamba nti ntiwali maasulamu abagambe ensingi n'ajja mulaza nti mpeta kati mbadde nsaba n'abatakisi bano kubanga balina kibaza zimpamiti ebakakasa nti baayisa naye bw'alengera omusaabaze mu maaso nga yakakuyisa agiwunzukirawo mangu nnyo gwe n'ovaeyo n'okuba ku boodi ye olumala nga baganja baboda bavuga bubi era ebiseera ebisinga obungi baga baboda basiru tebalina magezi era tebaayigirizibwa naye nga ensobola okusinga mumotoka ebazirikozesa kati kimanya abatakisi engeri gye bayita nti bo bayivu nnyo olwabo basobola kufuna musomo ki mu nsonga eyo kuba bakuyisa bubi baka abavuga pikipiki era mwami kuuza ensiro yasobola okunjulira kuba naye avugako pikipiki ntere mulaba naye olyaba yakakuyisa n'agiwunzika mangu n'agiseeri ate ngaogipaakinga n'aduma embwa kasooko nakugoodi yalibooti agaiza booda muli bisiru tolina makulu biki biki tomwayikirizibwa tomaze osaba n'abatakisi nabo yadde balina zaalipamisi obafuyira omusomo gwabwe bayite oba nenole ku nsonga eyo tweyanziza ssentebe namatogonya noti 7575 ne nooti 7756 halo webala okuweereza sebo nawe okuwuliriza sebo amannya mpitibwa rbt nga nsinzidde wano leero ekitimbwa nga ndiku rbt gudisavesigaragi esebo esebo kudaada wano kaakati nina ensonga yange ekyokwawukananye n'eyo omwami gya avuddeko tulina mukante ngaawo abatakisi waabajja bwati gweoli ku supiidi yoogenda toli mu kkuba eri kukana akasaza akasembo oba tukayite pevumenti aleeta buleesi n'akukiika ye olw'okuba linaala drivingi pamiti kati nga nze omugezi nze nange nina drivingi mpi era oluba okukukiika bwenti nga njiza wali eri gwenva nga muli mpiizi ebbiri nga nze ninya motopiki yange nga nze neeyongerawo ekibuuzo mba nina omusango oba nedda nze muleka ali mu maziga nga mumaze amanya nze rbt ndi kabiri weyaziza rbt emosi compet makanika ekabimbiri nooti 7776 emu nooti 56 nooti laini yaffe mtn kweri halo helo wanji sebo mwebale kuwuliriza sebo nawe okuwuliriza sebo amanya neddoboozi wanikaziinyenasizidaanukulaiji e sebo enaze kyembadde mbuuza omukuluubi tuli abantu boogera kukyolisa kinamba nemininamba kati kinamba ate ebyawukanirawa nenamba nenamba byawukanirawa
nechira bikola bichya mm yana no kwezo kale se